بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله سبحانه وتعالى وأطيعوه. أما تند مجفق الله سبحانه وتعالى ويا الله سبحانه وتعالى تودي تنجلي تشوغلام نتبه إلان قفل إن شاء الله تعالى بينزف الله سبحانه وتعالى سموه بريزيشو nga mpozzi bangi muffe ekyengeri ekyo Allah akibaggyeko dda oba nesaawa zino akyakibaggyako, tumwebaliza Allah subhana taala okubeera nga atuleseewo ate n'okubeera nga tuyiga nga tweyigiriza obusiraamu bwaffe n'okubeera nti tweddaabulula mu kubeera nti tutegeera ani Allah subhanahu wataala na biki byagala subhanahu wataala okubeera nga tukola na biki byagala n'okubeera nga tetubikola sobola okubeera nga tubyewala. Mpozzi nsalira ekibala Muhammad sallallahu alaihi wasallama oyo Allah gwabeera nga atutumira bashira wa nadhira nga mutanyusa ate nga mutiisa nga atusanyusa sallallahu alaihi wasallama okubeera nga tukola emirimu emirungi tuyingira gye naye Allah subhanahu wataala, ate nga mutiisa gye tuli okubeera nga tutiisa twewala ebikolwa ebikyamu tuleme okubeera nga tuyingira omuli gwa Allah subhanahu wataala, kubanga aljannatu wannaaru haqu, ejjana n'omuliro biri bya mazima gyebiri. Era omuntu omulongoofu yenna akola emirimu emirungi agenda kubeera ng'ayingira ejjana haqu nti amazima, naye yenna yenna akola emirimu emikyamu agenda kubeera ng'ayingira omuliro olw'ensonga nti nno abeera nga yeerondeddewo ekkubiri okubeera nga lyakutte okubeera ng'ajeema abeere ng'amanyira Allah subhanahu wataala agana okubeera ng'agonda n'abeera nga yeeterewo okubeera ng'ayingira omuliro jahannamu waliyadu billah. Nebaza sallallahu alaihi wasallama olw'obuvumu n'amaanyi ge yassamu okubeera ng'alwanira eddiini n'obusiraamu n'abeera nga yakubwa sallallahu alaihi wasallama n'avaamu amannyo ge n'abeera nga yatonya omusaayi n'afuna ebiwundu n'afuna ebisago sallallahu alaihi wasallama ng'anoonya ekintu kimu kyokka kyokka igwe awuliriza omusomo guno olwaleero osobola okubeera nga otuusibwako kino ekyengeri eky'obusiraamu wakafa biha niima, kyekyengeri kitunga okubeera nga kyengera kirungi okubeera Allah subhanahu wataala gye tuli. Allah okubeera nga akulonze muganda wange obeere omusiraamu kyengera kikulu nnyo, kyekisinga ebyengera byonna byonna, kyekisinga okubeera nti oli mulamu, kyekisinga okubeera nti nowe oli kuno ku nsi, kubanga obusiraamu yeddiini egenda okubeera nga ekutwala mu maaso, egenda okubeera nga Allah subhanahu wataala atunuulira emirimu gyo gy'obeera ng'okola osobola okubeera ng'ofunamu obeere ng'oyingira gye naye Allah subhanahu wataala. Ekyengera eky'obulamu kirungi nnyo, Allah asobola okubeera ng'akikuwadde, naye ate bw'atakuwa kyengera kya busiraamu muganda wange obeera naqisun, obeera mukendeevu mu ngeri emu oba endala, na bwe kityo tubaza sallallahu alaihi wasallama ne basahaba be abaalwana olutalo obwezzingirire babeere nga batusaka ekigambo kino subhanahu wataala ky'abeera ng'atugamba nti nno ashahadatu an la ilaha illa llah, tukizze nti teri yasinzira okujja kwa Allah subhanahu wataala wa anna muhammadun rasulullah, ne nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama muddu we era mubaka we. Na bwe kityo baalwana ne bakola omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba nga ggwe olwaleero weyagalira mu busiraamu buno, bwe weyagaliramu n'oyambala ekkanzu n'ottaka enkofiira n'osala bulungi nga tewali akuba mayinja nga tewali akuyingiridde naye baasaliranga ku bunkenke, baabalumbanga nga bali mu sujuudu, baabalumbanga nga bali mu kulwana ne babakuba ne balemberako biidhinillahi subhanahu wataala okutuusako ekika kino eky'obusiraamu. Olunaku olwaleero biidhinillahi taala tukubeera nga tutunuulira fadlu ashri dhilhijja wal amalu salihu fiha, obulungi obuli mu nnaku zino ekkumi eza dhulhijja n'emirimu emirungi olina okubeera ng'okolera mu muganda wange ggwe awuliriza. Qala tabaraka wa ta'ala fi mahkami tanzili baada a'udhu billahi min ashaitani rajim fi surati lfajri wa hiya makiya yaqulu tabaraka wa ta'ala walfajri wa layali lashri, Allah subhanahu wa ta'ala ya laila anna almuqassamu alayhi huwa almuqassam bihi, Allah subhanahu wa ta'ala ya laila nabeera nga alaila alfajru walfajri, Allah ya laila ekiro ekiro kye yalaira Allah subhanahu wa ta'ala kyekiro kino ekyolwaleero biidhinillahi taala ekigenda okubeera nga kikeesa olunaku luli ennaku ziri zitandika ekkumi. Amakulu nti Allah subhanahu wataala okulayira kwe yalayira yali alayira ekiro kino ekigenda okubeera nga kikeesa almuqaddima kino ekikulembedde olwaleero kibeere nga kireeta ate edibaali llayiri kireete ate kiro ekyenkya biidhinillahi subhanahu wataala. Allah yalayira walfajiri ekiro kino ekyolwaleero n'alayira walayali lashiri n'ennaku ekkumi
ezijja mu maaso ezigenda okubeera nga zitandika olwaleero ekiro biidhinillahi subhanahu wataala. Amakulu nti Allah subhanahu wataala yalayira obukulu bw'ennaku zino eziri mu mwezi guno ogwa Dhulhijja ogenda okubeera nga gutandika biidhinillahi subhanahu wataala enkya ku lwokubiri, era nga insha allahu taala bagiba Allah ennaku z'omwezi nga 23 omwezi ogwa Ssebutemba baganda baffe bajja kubeera nga bali mu Arafa, ate ng'ennaku z'omwezi 24 insha allahu taala lujja kuba nnaku lwakuna tubeere nga tuyingira mu Idi al Adha. Mpozi tunakubeera nga tutunuulira biidhinillahi subhanahu wataala ennaku zino 10 eza Dhulhijja n'obulungi obuzirimu na biki by'osanya okubeera nga okoleramu muganda wange omusiraamu awuliriza. Mpozi ekala fa baadhi ulama abamanya bamu bagamba nti walfajiri walayali lashiri, Allah subhanahu wataala okulayira ennaku zino 10 yali alayira ennaku eza Ramadhani ennaku 10 eziri mu mwezi ogwa Ramadhani ezisembayo, nga mu kiro ekyo bagamba nti ekyoekyo ekyennaku 10 ezisemba mu mwezi ogwa Ramadhani mulimu fiha lailatul qadri, mulimu lailatul qadri. Nabwe kityo abamanya bamu ne bagamba nti ennaku ezo 10 Allah zeri alayirako, naye nga alwaqiu ekikubeererwa oba ekitunuulirwa wano tulaba nti ennaku Allah zalalayirako 10 z'ennaku zino muganda wange eza Dhulhijja, kama qala Ibn Abbas fi tafsirihi, dhakara Ibn Kathir fi tafsirihi an Ibn Abbas qawluhu hiya layali al-ashr al-awwal min Dhulhijja. Ibn Abbas atugamba radiyallahu anhu nti nno ennaku ezaali zoogerwako 10 zaali ennaku zino 10 ezisembayo eziri mu mwezi ogwa Dhulhijja ezigenda okubeera nga zitandika ku lunaku olwokubiri biidhinillahi subhanahu wataala entya. Ng'era kirungi omusiraamu okubeera nga otendereza nnyo Allah subhanahu wataala kama qala subhanahu wataala wayadhkuru isma Allahi fi ayyamin maalumat. Naqala al-Bukhari fi sahihihi an Ibn Abbas qawluhu fi hadhihi al-ayyam annaha ayyamu al-ashru. Mpozi era Ibn Abbas atugamba hadithi jojo okubeera ng'osanga mu kitabo ekya Bukhari nga hadithi eyo ntuufu nti nno Allah kyeri ayogerako wano nagamba nti wayadhkuru isma Allahi fi ayyamin maalumat, batendereze nnyo Allah subhanahu wataala mu nnaku zino 10 ezimanyikiddwa obulungi eri abantu. Amakulu nti ennaku Allah zeri ategeeza wano era ategeeza ennaku eza Dhulhijja, ennaku 10 eza Dhulhijja. Wa an Jabiri Ibn Abdillah radiyallahu anhu ila hadithi yini ndareva ku Jabiri atugamba anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, nabi agamba sallallahu alayhi wasallam mu hadithi yinu afdalu ayyamu dunya ayyamu al-ashr, ennaku ezisinga okubeera nga nnungi nnyo okusinga ennaku zonna ezisigadde ku nnaku zino ez'okunsi z'ennaku 10 eziri mu kiro ekya Ramadhani eziri mu nnaku zino mu mwezi guno ogwa Dhulhijja. Makulu nti afdalu ayyami adduniya, ennaku ezisinga okubeera nga nnungi mu nnaku ez'okuno ku nsi zetuwangaalamu buli lunaku ayyamu al-ashru, z'ennaku 10 zino ez'omwezi ogwa Dhulhijja. Hadithi ntuufu ojja kubeera ng'ogisanga fi sahihu al-jami'u as-saghiru. Mpozi muganda wange era tunuulira ennaku ezo 10 kiki kyolina okubeera nga okoleramu. Igwe eyaleese nni ey'okubeera nti nno ojja kubeera nga osala adhiya okutandika n'olwaleero olina okubeera nga weewala bino wammanga, olina okubeera nga yusannu kya musunna nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, omuntu yenna agenda okubeera nga asala fi idi al adha ogenda okubeera nga osala ekisolo, olina okubeera nga enjala okuva n'olwaleero tozisalako, tosalako njala okuva n'olwaleero okutuusa ennaku zino 10 we zinaggwako biidhinillahi subhanahu wataala obeere ng'osalako enjala, n'enviiri zo obeere ng'ozitozikendezako era obeere ng'ozireka nga bwe ziri okutuusa ng'ennaku zino 10 ziweddeko eza Dhulhijja insha allahu subhanahu wataala, obeere nno muganda wange nga okola emikolo egy'okubeera nti osala ng'oli mu mbeera efaananako bw'etyo. Mpozi ng'ekyo kya musunna kya mu nkola nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, okubeera nga omuntu agenda okubeera ng'osala ku lunaku olwo obeere nga weewala ebintu bino okutandikira ddala n'ennaku olw'enkya olwokubiri, obeere nga enjala ozireka n'enviiri obeere nga ozireka insha allahu taala, n'ekirevu obeere ng'okireka olime okubeera ng'okikwatako oba okikendeezaako biidhinillahi subhanahu wataala. Mpozi katulabe ekyokubiri at-targhibu fil amali salihu fi ashri Dhulhijja, okwagazisa okubeera nti omuntu akola emirimu emirungi mu nnaku zino 10 eza Dhulhijja. An Ibn Abbasi radiyallahu anhuma hadithi evaku Abdullahi mutabani wa Abbas radiyallahu anhuma Allah atimeku bombiri omwana nekitaawe ani nabiyi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, hadithi eno Ibn Abbasi ajijja ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi yagamba mal amalu fi ayyami afdala minha fi hadhihi, teri mirumu gikolebwanga mirungi
gisinga mirimu gikolebwa mu nnaku zino. Teri mirimu gikolebwa nga mirungi gisinga kubeera nga gikolebwa mu nnaku zino. Qaalu basaba baagamba wala aljihadu nabbi sallallahu alaihi wasallama. Kiki oyogerako wadde omuntu ng'akoze jihadu alwanya mulutalo lw'eddiini. Qaala sallallahu alaihi wasallama wala aljihadu, wadde omuntu agezi n'alwana mulutalo lw'eddiini n'abeera ng'afiirayo tasinga mirimu mirungi gikolebwa mu nnaku zino ekkumi eza dhulhijja. Okuteko nagamba sallallahu alaihi wasallama illa rajulun karaja yukhatiru binafsihi wa malihi falam yarjiu bishaiin, okujjako omusajja akutte emmaali ye yonna n'agenda mu lutalo lw'eddiini naye nenyini n'abeera nga yeenyigiramu mu kulwana okwo, n'agenda abeere ng'alwana mu lutalo lw'eddiini olwo n'abeera nga takomezaawo wala mmaali ye wadde obulamu bwe, n'abeera ng'omusajja oyo afiiriddeyo n'emmaali ye. Ayi illa jihadu rajul, okujjako jihadu y'omusajja ng'agikoze n'agenda mu kulwana olutalo n'abeera nga takomezaawo ekintu kyonna mu lutalo olwo n'abeera nga naye yennyini n'afiiriddeyo. Mpozzi hadithi ojja kubeera nga ogisanga mu kitabo kya Sahih Bukhari, ojja kubeera nga ogisangayo biidhinillahi subhanahu wa ta'ala, ojja kubeera nga ogisangayo. Mpozzi mu bulungi obuli mu kubeera nti era omuntu obeera nga okola emirimu emirungi mu nnaku ezo, حديث ريفق ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من أمل أذكى عند الله عز وجل ولا أعظم أجرا من خير يعمله في أشهر الأضحى. سلم لمرونج بستنغا كبيران مرونج ما سقى الله سبحانه وتعالى أتيران سلم لمقوامان يوغيش تيبو بستنغا كبيران كبيران من نخزنو ذنزو كونسي okujjako omulimu ogukoleddwa mu nnaku zino ekkumi eza adha ez'okubeera nti omuntu tugenda okubeera nga tusala Eid al-Adha. Makulu nti emirimu gy'okoledde mu nnaku zino ekkumi mirungi nnyo muganda wange gisinga gy'okoledde mu nnaku endala zonna ezisigadde zino ez'oku nsi. Mpozzi era tulaba nti nno ne bagamba basahaba babuza nabbi sallallahu alaihi wasallama wala aljihadu fi sabiilillahi azza wa jalla, wadde omuntu ng'agenzi mu kulwana mukuli ya Allahu subhanahu wataala tasinga kubeera nga asinga ono akoze mu nnaku zino ekkumi. Qaala nabbi agamba sallallahu alaihi wasallama wala aljihadu fi sabiilillahi azza wa jalla illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarjiu min dhalika bishaiin. Qaala wa kana saidu bun jubairi idha dakhala ayyamu lashri ijtahada ijtihadan shadidan hatta ma yakadu yaqdiru alayhi. Sahaba naitibwa Saidu bin Jubairi bwe yayingiranga mu nnaku zino ekkumi eza dhulhijja ijtahada ijtihadan, yafaayo nnyo okubeera ng'alwa alafuubana n'abeera ng'akola emirimu gyonna gy'asanya okubeera ng'akola gyeligenda okubeera nga tutunulako mu maaso gye bujja biidhinillahi subhanahu wataala. Sahaba ono yafaayo nnyo okulaba nga akola bwezizingirire n'abeera nga yalafuubana ku bulamu bwe okubeera ng'akola hatta ma yakadu yaqdiru alayhi, okututalo yakolanga emirimu n'alaba nti mutuufu ntendereza nnyo Allahu subhanahu wataala kati mpulira nkooye, n'obeera nga yakola bwe kuba kusala n'asaala nnyo n'awulira nti mu butuufu tekyasobola kubeera nga ate akutama, n'abeera nga yakola ibada zifaanana ku bwezitumbuddwa Allahu subhanahu wataala. Mpozzi ebyo bye bimu ku mirimu gy'olina okubeera nga omusiraamu olina okubeera nga okola mu kubeera nti ennaku zino ekkumi eza dhulhijja zikusanga nga okoze emirimu egifaanana ku bwe gityo obeere ng'ofuna empeera ya Allahu subhanahu wataala, obeere nga otusika na Allahu subhanahu wataala ng'olina byofunye mu mwezi guno ogwa dhulhijja n'empeera z'obeera nga ofuna mu mwezi guno eza dhulhijja insha allahu taala. Mpozzi katutunuulire ku mirimu emirungi omuntu gy'alina okubeera nga akola mu mwezi guno ogwa dhulhijja. Mpozzi ekisookera ddala kubeera nti dhikrullah, kutendereza allahu subhanahu wataala. Allah atugambye nti wayadhkuru isma allahi fi ayyamin maalumaati, mutendereze nnyo Allahu subhanahu wataala mu nnaku zino ezimanyikiddwa ekkumi eza dhulhijja. Ennaku zino ekkumi ezimanyikiddwa obulungi eza dhulhijja mutendereze nnyo Allahu subhanahu wataala. Omuntu alina okubeera ng'akola ekisooka dhikru llahi subhanahu wataala, kutendereza Allahu subhanahu wataala, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa llah allahu akbar, obeerenga Allah omujjukira, Allah obeerenga omutendereza biidhinillahi subhanahu wataala. Bw'onaabeeranga ekyo kikoze muganda wange ojja kubeera nga weeganyulidde empeera ennungi
ojja kubeera nga ofuna empeera ennyingi nnyo maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, mpozzi obeere nga okola omulimu ogwo ogwa dhikirullah, otendereza Allah subhanahu wa ta'ala, azikari muzimanyi bulungi, subhanallah subhanallah emirundi 10, alhamdulillah alhamdulillah emirundi 10, nga bwonna bw'osobodde gw'okusinziira ku busobozi bwo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Nabbi yatugamba bemba mbalagidde okubeera nga mukola omulimu gwonna gwonna ogw'okubeera nti mugukola mukole okusinziira ku busobozi bwammwe. Amakulu nti leero tondereze Allah subhanahu wa ta'ala emirundi 5, n'enkya osobole okubeera ng'onaamutendereza emirundi 5 egyo, n'ojja kumutendereza olwaleero osule ng'otendereza enkya t'obeere ng'oli mu bibyo. Nabwe kityo kikikole nti kya kubeera nti tukigabanyamu, leero tendereze 15, n'enkya 15, ne luli osobole okubeera ng'ennaku zino ziggwako nga Allah subhanahu wa ta'ala omutendereza insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri kyolina okubeera ng'okola muganda wange gw'awuliriza, attaubatu ila Allah, okubeera nga oweenenye eri Allah subhanahu wa ta'ala. Fa alaina istikbali hadhihi alayyam bi an nabra'a ila Allah ta'ala min kulli ma'siyatin kunna na'maluha, tulina okubeera nga tusisinkana Allah subhanahu wa ta'ala mu nnaku zino 10 zetugenda okubeera nga tuyingira olunaku olw'enkya olw'okubiri, ng'omusiraamu omaze okubeera nga obeera nga weetukuza, obeere nga odda eri Allah subhanahu wa ta'ala, obeere nga weenenya. Watubu ila Allah, mwenenye eri Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu yaghfiru dhunuba jami'an, Allah subhanahu wa ta'ala atunyiwa amazambi gonna. Kale mutandika okubeera nga mwenenya, mubeerenga mutendereza Allah subhanahu wa ta'ala, mubeerenga Allah mumuwanjagira, mumusaba Allah abeerenga abakendereza ku bizibu mulina, Allah mubeerenga mumwenenyeza ku mazambi ge muzze mukola, mubeerenga musikana Allah subhanahu wa ta'ala nga amazambi ge mubadde mukola mugeerinyeza mu nnaku zino 10. Wal iqlaa'u an kulli ma naha Allah ta'ala anhu, n'okubeera nti nno weewalira ddala ku buli kimu Allah kyeyabeera ng'aziyiza mu kubeera nti omuntu okikola, olina okubeera nga amazambi ogavaako g'obeera nga obadde okola. Fa inna dhunuba tuhramu linsanu fadlu rabbi, omuntu w'obeera ng'onenya okola amazambi eri Allah subhanahu wa ta'ala, amazambi ago gakuziyiza obulungi okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Makulu nti woba Allah bajja agenda kusitaako obulungi ng'olina amazambi g'okola mwana watu obulungi obutebu kutuukako, Allah nga badde agenda kubeera ng'akuwa emmaali ate nga bw'okola amazambi gyali, obulungi obwo Allah babadde agenda okubeera ng'akuwa tebukutuukako. Osanga omuntu n'akugamba nti ngansabye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mmusabye okumala emyaka n'emyaka tampa, naye ng'olumusaba Allah subhanahu wa ta'ala ova ku musaalo ate ogenda kubeera ng'onyeenya nsaasi, ovaawo ogenda kubeera nga weeraguza, ovaawo okumusaba Allah subhanahu wa ta'ala ogenda kubeera nga okola ki, oyita bubi abantu, obabbako sente zaabwe mu mbeera efaanana ku butumudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna dhunubu tuhramu linsan fadlu rabbi, omuntu bw'obeera ng'okola emirimu emikyamu, n'obeera nga obba, n'obeera ng'oyenda, n'obeera ng'okola ebyo byaziyizibwa Allah subhanahu wa ta'ala, kikuziyiza okubeera nga ofuna obulungi okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Watuhajibu alqalbu an ma'rifatillah, ate bw'obeera ng'okoze amazambi ago g'okoze gabika omutima gwo ne gukakanyala, n'obeera nga tukyasobola okubeera ng'ogondera Allah subhanahu wa ta'ala. Ebyo byemu ku bintu ebikyamu byetukola, amazambi getukola byebigatutuusaako, amazambi getukola gatutuusaako ebintu ebyo ne gabika omutima gwo n'okakanyala, genda osale n'ogaana. Ne baziina nga w'oli awo muzikiti kuli kumpi wawulira baziina, naye sula n'ogaana okubeera ng'ogisala. Lwaki? Omutima gwakakanyala olw'amazambi g'obeera ng'okola. Mpozzi ekyokusatu tulina okubeera nga tukola biidhinillahi subhanahu wa ta'ala, tajdidu nniya biigtinami hadhihi alayyam bima yarda Allah, okubeera nti ate tuzza bujja enniya zaffe, enniya zaffe tuzizze bupya, obeere nti omusiraamu oli awo nti enniya zo zizizza bupya mu kubeera nti osaala otendereza Allah subhanahu wa ta'ala, osaddaaka obeere nga enniya yo gizizza bupya. Fahadhib lilmuslim istiqbali mawasimu alkhayri amatun bilazmi alakid, omusiraamu olina okubeera nga bw'oba ogenda okubeera ng'oyingira mu nnaku zino 10 eza dhulhijja, n'ennaku ezisigadde emyezi zino egy'emizizo, n'ennaku ziri eza mwezi gwa Ramadhani, obeere nga amazambi go gonna gonna kati kyalina g'obadde okola omwenenya, omuveeko oleke enniya empya, obeere ng'ositakibala ennaku zino n'enniya entuufu ey'okubeera nti nno otendeza Allah subhanahu wa ta'ala, osaala, okola ma yarda Allahu bihi, ng'okola ebyo Allah by'asinga okubeera ng'ayagala ate era ng'abisanyukira, olina okubeera nga weetukuza mu buli kimu, obeere nga ofuba nnyo okulaba nga okola emirimu emirungi mu kubeera nti nno okola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala by'ayagala okubeera nga okola insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ekyokusatu insha Allahu subhanahu wa ta'ala, ekyokuna oba ekyokuna, hadha bil idafa ila al a'mal al fadila al thabita al ukhra,
okubeera nti omusiraamu ofaayo okulaba nga oyongeramu kubeera nti oyongeramu amaanyi mu kukola emirimu emirungi allah gyatwagera okubeera nga tukola mithal hars ala salawaati fi ljamaa okubeera nti omusiraamu obadde olina obunafunaafu mu kusaala solaatu za jamaa obeerenga esola za jamaa ozissaamu kati amaanyi olw'obulungi obuli mu mwezi guno ogwa dhulhijja ennaku ekumi zino obeerenga osaala solaatu ljamaa n'ennaku ezisigadde ziribeera ngaosaala solaatu ljamaa naye ati kati yongeramu amaanyi bwobadde olinamu inkisaali okubeera nga olinamu okubeera nti wemenya omutima okubeera nga oli mugayaavu beera nga ate oyongeramu amaanyi mu nnaku zino ekkumi obeere nga ogenda okubeera nga osaala solatu aljamaa mu muzikiti walharusu ala wukuufu fi safi lawali fi ljamaa n'okulaba nti ofaayo nnyo okulaba nti obeera wakumwanjo nnyo mu solatu ljamaa obeere kulayini esooka obe eyokubiri bikakujja kikeerezi obeere nga gwasembayo okujja ku muzikiti okubeera nga musala solatu ljamaa atula kulayini esooka obe eyokubiri obeere nga naawe oliwakumwanjo nnyo mukubeera nti nno osala solatu ljamaa walharusu ala likisaari min assadaka n'okulaba nti ofaayo okubeera nga okwata mu nsawo oweeyo okuwaayo twakuvaako zempayo tezidda gwate zinaddaddi mwana watti kyowaayo kigenda kubeera nga okifekana mumaaso ga allah subhanahu wataala ku minzaaniyo nga kijjudde gyekiri olowooza lwaki abantu abafa basaba allah subhanahu wataala nti allah laalli allah nkusaba obeere nga onzizaayo kuno ku nsi mbeere nga nsaddaaka wa akunu min assalihini mbeere nange mu bantu abalongoofu allah nkusaba obeere nga onzizaayo ku nsi mbeere nga nsaddaaka nange mbeere mu bantu abalongoofu lwaki omuntu oyo afa asaba kubeera ngaakomawo allah abeere nga asaddaaka omuntu oyo akomeo ku nsi abeere nga asaddaaka lwaki tasaba allahu subhana wataala abeere nga amuzza abeere nga azimba omuzikiti lwaki tasaba kubeera nga allah amuzza abeere nga akomawo kuno ku nsi asaale abeere nga ayamba abanaku lwaki asaba kusaddaaka nti allah nzizaayo mbeere nga nsaddaaka nange mbeere mu bantu abalongoofu olw'obulungi obuli mu kusaddaaka omuntu atunuulira kuno ku nsi allah ng'amujjudde n'agenda eri allah subhanahu wataala n'atunuulira kiki kyasinza okubeera ng'afunamu kiki nnyo empeera ky ennyingi eri mu kubeera nti omuntu akola emirimu emirungi n'atunuulira nti okusaddaaka mumusinga okubeera nga muli empeera kankola ekyo n'abeera ng'asaba allah amukomewo kuno ku nsi abeere ng'asaddaaka asobole okubeera ng'afuna obulungi obwo naye omusiraamu agamba saddaaka n'okwata ekikumi n'okiwaayo olina emitwalo ataano ku mpala owaayo kikumi kyokka ng'obwetaavu obuliwo oba okuyamba abasiraamu ku muzikiti okugula amazzi n'ebisigadde basimukira mu mitwalo etaano mu musanvu gye beetaaga owaddeyo kikumi n'osanga nga omuzikiti mulaba gusaliddemu abantu makumi ataano bawaddeyo enkumi ttaano oba kasanvu buli omu akafuka kinusu ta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  subhanallah nga kyo nti baabagamba nti bwemuwaayo empapula mubutuka muddu alabeera ngaowaayo mukubulya allahu subhanahu wataala kyogenda okusanga ku minzanyo allah ngaowaddeyo kyamaanyi nnyo yensonga lwaki buli muntu afa asaba allah amukomewo abeere ng'asaddaaka gwakyalina kacansi nga swikiyo ekyaliko obulamu bukyakola bulungi beera ngaosaddaaka kyolina okwate omutwalo oguweeyo okwate ettaneziweeyo maaso ga allahu subhanahu wataala ate buli kyowaayo maaso ga allahu subhanahu wataala allah akubisaamu bi asari amusaaliha allah akubisaamu bi ashari amusaaliha akubisaamu emirundi kumi muekyo kyowaddeyo owaddeyo mutwalo times 10 gye mitwalo kumi mukuwandika eri bawandika emitwalo kumi wano waddeyo mutwalo gumu bwawaayo olukumi bawandika mutwalo bwawaayo kikumi bawandika kikumi bawandika era bwokubisamu lukumi bawandika lukumi owaddeyo kikumi bawandika lukumi owaddeyo lukumi bawandika mutwalo owaddeyo mutwalo bawandika mitwalo kumi eyo yembeera amaaso ga allahu subhanahu wataala baddu ba allah naye mwagala kuwaayo binusunusu nemukafuka imamu n'atawaana fe abalaba atuuyana musajja wattu kikumi bibiri bisatu bina bitaano n'amaze saawa nambale mukubala binusu bemuwaddeyo ebyo waayo muganda wange obeere nga ofuna obulungi mu nnaku zino ekkumi eza dhulhijja ate ne mu nnaku ezisigadde obeere nga owaayo biidhinillahi subhanahu wataala era mu mirimu eminungi gyolina okubeera ngaokola mu nnaku zino al ikitharu min kiraati lquraani alkarimu okulaba ngaofaayo nnyo okulaba ngaosoma qur'ani ofeeyo nnyo okulaba ngaosoma qur'ani muganda wange gwawuliriza osome qur'ani eno ojja kumukubeera ngaokisoma mu nnaku zino ekkumi obulungi bungi nnyo bogenda okubeera ngaofunamu insha allahu subhanahu wataala mu nnaku zino eza dhulhijja insha allahu subhanahu wataala leka wefube gwe twatandiseewo kuyiga obusiraamu peegi eya facebook tukuwoola abasiraamu bajje basome obusiraamu bwabwe bayige olulimi oluwarabu
بيجوك سما قرآني واتساب ومسلم وبينينغا ناو سورو كويس مسا قرآن يوجي سمو جبي قروغامنت ألف لاميم ذلك الكتاب لا ريب فيه وبينينغو سورو كبينانغو بسما مرورمي ورورابو لكي يفوغو تليكو أبان سوفي تبجيب سمينة باغالا خجا كسما نو واندي كبان نانجي مجيم سمو بسلام بموي mwigoru warabu, ukuru waandika, ukuru suma kwa whatsapp, mwijimu tanikono kubena nga msumuro kubena nga mwesu msa Qur'ani chivajyo kujako ila kalila minu humo kujako abatu nenyo no waandika post ku facebook uoro ngo inaba mtu mkumi itano bonaba sidamu neno upu nabasama makumi ya abiri bebazo kubena nga basuma wale iyadu billah tuwa gondele zambu ni mbela yo kubena ati musuma tuwa sembele zambu likimu kusimu za mwakawa mmayumba kunsawo yo Isimu wabira monta wa sawa abiri mwenye mtu kukutanga Nene chukule ma Nichukule ma baduwa Allah subhanahu wa ta'ala Uginda kwe kwa asati masoga Allah subhanahu wa ta'ala Ngei msumutujista ku Facebooku Msumutujista ku YouTube Msumutujista ku WhatsApp mjifune Uginda kwe kwa asati masoga Allah subhanahu wa ta'ala Tisafu na kubikulirwa, sabu ulirwa Chitu kwenye kubira nga wekwa asa والإكثار من قراءة القرآن الكريم ويتلزو سمى القرآن من نقوز نكومي مبوز نجل على والإكثار من الدعاء في هذه الأيام ويتلزين الدعاء من نقوز نكومي ويتلزين الدعاء مكسابة ويمرد كتشو ولما كوي بكانغو منتوى فدي سنغو مسجحي بس غا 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 وغم بكيري Mwimukeko msaleke chilo baduwa Allah subhanahu wa ta'ala. Msaleke Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kakugurudio kuunsibu lunaku. Bule lunaku. Mchilo chimucha akutu chisemba ye mchilo. Bule chimucha akutu chisemba ye mchilo. Allah kakugurudio kuunsibu. Na abuza anansabamu wenga finatu webasi. Anansabamu anukule nga finatu webasi. Anansabamu sunyi wenga finatu webasi. Illa kariru kujaka batu ninyo. Akakadde kuka batu ninyo. Abaka wayo. Tiri chisinga kubena ntu omuntu oyimu kechiro Nobena nga oyimuka Nobena nga oyimuka nosalera kabiri khairu mina dunia wa mafiha Erakezu zozo kuseno otalango obudde mutulopo Echiro Gasubi tena kubena nga ebera o Khairu mina dunia wa mafiha Zisinga ebiru njibyo na Ebiri kuno kudunia Naba ntababirimu Erakabiri zozo sadengo zukuse mutulopo Zisinga dunia eno Nebi jirimu, simanyi Air Force One, simanyi Atenyonyi, simanyi because of it ya, simanyi President, simanyi because of it ya. Vyo nebi ni munomusingo vizinzeko, nubi sita kuminzani, nunga tenera kabiri ya zinuzi sita kuminzani, elake bili sita ziwangula, minzani yeyo. Khairu meduni wa mafia. Muimu keke chino mustaliba duwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukawo wavu. Ne waliwe wadeo dino saba Allah subhanahu wa ta'ala, waliwe kawo, waliwe muombe fo mustaba. Echidako mganda wange obulungi obuli munako zine 10 at-targhibu fi sawmi yawm arafa obulungi obuli mukubera nti omuntu asiba olunaku lwa arafa an abi qatadata al-ansari radiyallahu anhu hadith de baku abu qatadata umu ansari radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي جنب صلى الله عليه وسلم نتنو صيام يوم عرفة وقصير نقر عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده ومنت ينين سينغو بيلانغو سيب ونقر عرفة نور سيبا Sikakati kukakati duwa kujori Ukubela tinu Allah subhanahu wa ta'ala Akusuni wa ama zambi Gokore de Mumuaka guno Oguise No mumuaka ugudako masu Ama kuno nti Kuli mumuwezi guno guadhu lihija Ogusemba yu mumuwezi eja Obusidamu Ama kuno nti guwe mwezi Ogwe kuminebili Mumuwezi eja obusidamu Kati Allah akusuni wa ama zambi Ago mwezi guno guoma zeko Ago mwaka guno guoma zeko Omwaka guno Ogwaru kumbina Asatu mumukaga Ati Allah nakusunyo na mazambi Agumwaka ugujia mumaso Ogwaru kumbina Asatu mumusambu Na wechikyo
okusiba olunaku lwa Arafa lukulu nnyo badduwa Allah subhanahu wataala, lekakwekwasaalusa nti nzasa zindi bubi, simanyi nina wanuma, simanyi nkoze bwe nti olunaku olwo twere tututegeke lwonaku zijja kubeerawo insha Allah subhanahu wataala ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwa omwezi biidhinillahi subhanahu wataala ogwa Septemba lujja kubeera ng'ate lunaku lwa 9 mu nnaku zino ezaffe eza Dhulhijja insha Allahu subhanahu wataala, ate enkeera lubeere lunaku lwa Idi al Adha. Na bwe kityo omuntu agenda okubeera nga oli mu mwezi guno Allah ng'akuwadde ekyengera ekyobulamu, tumanye okulaba nti at least osiiba olunaku olwo olwa Arafa oba olemedde okubeera ng'osiba zino ekkumi ezisigadde, ennaku zino omunaana ogusigadde, fuba okulaba ng'osiiba ennaku olunaku olwo olwa Arafa olw'obulungi obululimu. Nadda tugambe sallallahu alaihi wasallama, weebale nti nno Allah subhanahu wataala ajja kubeera ng'akusonyiye omwaka oguyise n'omwaka oguli mu maaso. Hadithi ntuufu ajita mu sahihu muslimu wa sahihu sunan tirimidhi, ojja kubeera ng'ogisangayo insha Allahu subhanahu wataala, wa sahihu sunan ibuni maja, era obeere ng'ogisanga mu kitabu ekiyitibwa Jami' al-Usul, ojja kubeera nga naye ogisangayo insha Allahu subhanahu wataala. Wa anhu, era hadithi yeemu رضي الله عنه حتقامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم ابن عباس يتقام بأوانه انت نبي صلى الله عليه وسلم سئل أن صوم يوم عرفة يبوزي كقصيب قرن قروا عرفة صلى الله عليه وسلم فقال ناقام يكفر السنة الماضية والباقية ومنت قصيب قرن عرفة الله سبحانه وتعالى عبيد عم سنية عم زنبي عقوم عكا عقويسي n'omwaka guno ogujja mu maaso. Sahihu Muslim hadithi gweri ntuufu, ojja kubeera ng'ogisanga ku namba 10162 insha Allahu subhanahu wataala. Hadithi endala ebaku an Qatadata ibni Nu'man atugamba radiallahu anhu atugamba nti qala sami'tu nawulya rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ngomaka agamba من صام يوم عرفة غفر له سنة أمامه وسنة بعده. قتادة تقول يا ولي أنا متوجع تاني من زبوني من زبوا يا ولي النبي صلى الله عليه وسلم عن جامان تين أمنت واسيبر نقروا عرفة غفر له سنة الله سبحانه وتعالى بين عنهم سن يوم تويو سنة أمامه أم سن يوم معك أقول مماسو جوجيا وسنة بعده نوم معك gwali mwogo n'omwaka ogujja Allah abeera ng'amusonyiwa ebibi ababeera ng'akoleddemu insha Allahu subhanahu wataala. Nabwe kityo muganda wange gwe awuliriza, ebyo bye bimu ku birungi byolina okubeera nga okola mu nnaku ezo entuufu eza Dhulhijja. Mpozi katulabe ekyokuna fadhulu yaumi nahri, obulungi obuli mu lunaku lw'okubeera nti nno omuntu osala, okubeera nti weetegeka mu kubeera nti nno weenyigira mu bantu bagenda okubeera nga basala. Batugambye nti nno an Abdillahi ibuni Qurti oba ibuni Qurti hadithi ebaku Abdullahi ibuni Qurti atugamba nti an nabiyi sallallahu alaihi wasallama qala, nabbi agamba sallallahu alaihi wasallama inna a'dhamu alayami inda Allahi tabaraka wa taala yaumu nahri, olunaku olusinga okubeera nga lukulu nnyo mu nnaku zonna eri Allahu subhanahu wataala lwe lunaku lw'okubeera nti nno abantu batala. Thumma yawma al-karri, olunaku olusinga okubeera nga lulungi nnyo eri Allahu subhanahu wataala lwe lunaku lw'okubeera nti nno olunaku lw'okubeera nti abantu basala. Basala ki? Basala ebisolo. Okubeera nti omuntu weefaako obeerenga naawe ofaayo okulaba nga ogenda kubeera ng'osala lwe lunaku olusinga okubeera nga lunaku lulungi mu nnaku ezibeera nga zisinga kuno ku nnaku z'okunsi, okubeera nti omuntu osala ku lunaku lwaki? Ku lunaku lwa Idi al Adha, okubeera ng'osala. N'agamba nti thumma yaumu al qarri, wal qarri huwa al yaumu alladhi ba'da yaumu an nahri. Qarri kitegeeza olunaku oluddako ng'olunaku lw'okusala luwedde. Amakulu nti olunaku lwa Idi al Adha n'olunaku olw'okubeera oluddirira yaumu Idi al Adha z'ennaku endiri ezo zisinga okubeera nga nnaku nnungi nnyo maaso ga Allah subhanahu wataala. Kandi nabwe kityo muganda wange, beera ng'ofaayo okulaba nga ofuna obusobozi obw'okubeera nga naawe weenyigira mu bantu bagenda okubeera nga basala. Ate naawe muganda wange ali mu nsi z'ebweru, osobola okubeera nga ogamba nti nsinzi nabikola ntya siteeka eno, munnange embuzi egula 800 ate ng'ekinaana ekyo Uganda kigula nti
sijja kubeera nga nina sente zombere ngaate nzononera wano kansereke mpaka lunaddayo eka mbere nga nsala. Mpozi mumateeka ga shariatul islamiya, omusiraamu yenna okkirizibwa okubeera nga oweereza sente eri abantu beweesiga bulungi ne babeera nga bakolera omulimu ogwo n'obeera nga ofunamu empeera amakono ti n'obeera nga oweereza sente ezo mu bantu abeesigwa gy'oli bwe baba bafamireyo n'obagamba nti njagala munsalire ente, njagala munsalire embuzi, ne bagisala ne babeera nga bagabanya ennyama eyo eri bafukara eri abaavu walimasaakini n'abalina obwetaavu ne babeera nga babagabira ennyama eyo. Okkiriza mu mbeera eyo okubeera nti oweereza obuyambi obwo ne babeera nga bakola omulimu ogwo. Batusobodde, waliwo ebibiina ebyobwannakyewa ebikola omulimu ogwo n'okwata sente n'obakwenaga nti alo nti ye nina kakadde kange wano kalamba kamu njagala kusala nte n'obaweereza sente ezo ne basala ente ne bagabanya ennyama eyo eri abantu abalina obwetaavu n'obeera ng'era ofunamu empeera mu mbeera efaananako bwetyo muganda wange gwe awuliriza. Ojja kwesanga nti nga wano waffe Egypt embuzi egula 500,000 aga Uganda n'omusobyo, esente zigula ente 4 ne Uganda wano zigula mbuzi. Kati okubira obala abalamu n'ogamba nti nkwate sente ezo ngula akabuzi wano ate nga nako katonotono kali kati katoto to kali mu mwaka gumu myezi 6-7 k'oguza akabuzi ako 500,000 nge Uganda sente zigula embuzi 5-4 oba 3 18 oba 2 ofuna embuzi zo mmeka 2 n'obala sente zo tukanziweereza Uganda babere nga basala mbere nga nfunamu empeera bagabanye ennyama eyo eri abasiraamu abeetaavu. Ekyo nakyo kikola kikirizibwa muganda wange gwe awuliriza insha allahu subhanahu wataala. Naye nga gwe agenda okubeera ng'osala olina okubeera nti olunaku lw'enkya weewala okusalako enjala zo n'enviiri zo kya musunna kyamunkola nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Omuntu agenda okubeera ng'osala okubeera nti enjala zo tozisalako n'enviiri tozisalako mpaka ng'ate omalirizza okubeera ng'okola emikolo egy'okusala ku lunaku olw'ekkumi olunaku olwa Eid al-Adha insha allah subhanahu wataala. Naktafi bihadha alqadri wa ila liqain qadim insha allah idha bakna liqa walibaqa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tugenda kubeera nga tukomawo insha allah subhanahu wataala nsababu sabi ka audio kano katambule mukaweereze bannammwe babeere nga bakolamu omulimu nabo babeere nga bakaweereza abalala basobole okubeera nga bategeera obulungi obuli mu nnaku zino 10 eza Dhulhijja insha allahu subhanahu wataala. Nze ogwange ngukoze mbategeezezza kati kiri gye muli okubeera nga nammwe ate mutegeeza abalala babeere nga nabo bategeera obulungi obuli mu nnaku zino eza Dhulhijja. Mpozi haditha eva ku nabi sallallahu alayhi wa sallam egamba nti nno addala ala khairi kafaili, omuntu walagirira omuntu okubeera ng'akola omulimu omulungi abeera nga yagukoze. Bw'obeera nga kati nze nsomesezza olwaleero luno nensomesa obulungi obuli mu mwezi guno ogwa Dhulhijja, omuntu n'abeera nga ataze n'abeera ng'akola zikaali n'abeera ng'akola ibada ezo zalina okubeera ng'akola ng'azikoze ng'asinzira ku musomo gw'embeera nga muwadde wano abeere nga ategeera omuntu oyo bw'akola omulimu ogwo nange enfuna empeera ze ezimu nga yezaafunye mu kubeera nti akola ibada eyo newankubadde nga ate omuntu oyo tataziddwako wadde okubeera ng'akendezebwako. Kati gwe olwaleero akwata omusomo guno n'ogubeera ng'oguweereza ewalala naawe ofuna empeera ze ezimu ngeeza ng'agusomesezza ate n'omuntu agenda okubeera ng'akola omulimu ogwo ng'ayigidde ku musomo guno naye era afuna empeera ze ezimu naawe n'obeera ng'ate omufunako empeera ze ezimu ziri zaafunye mu kubeera nti ayize omusomo guno. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.